Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namasa kumulaganda wanao tulavira YouTube channel Omudomo, Tariki Nkata, Mr. Accountability. Yelanga kucha nga kusawa, mkama katonda wa mwesi nze, mgulumize musabe, omawole mwomu, kwetomu katako. Baku yagia nukula nukua vimanyi, teka mpule vikule gira ukula kwa na yu vimanyi. Be accountable to your goal. Chakubili, be accountability NC Uganda, jisabe, accountability. Mkumizo na watu tuwala, be la mkumile gina mumaso, mkumizia Uganda, kubanga ligunga na refukari yorina. Auna kuno, mbano mkuru, tamale, mbani, uomu, genzi yowana, nomu kade, mama mwale na matovu, mkumizia chakubile nduru. Mama mkula musako, nyo, kuzalile kukulari yomwana, mzai tamale, mkumizia kubanga, wabade, nakuwa sande, mzai tamale na vene yegana, bajajave. Na kubechira hilo. Ya wibia kwa pasita bujingo. Na tula mutambilo chemisa. Na kubetendo. Katijio karo wajiganyi mwubu watu. Kakati kankubuwe. Mkwa musilamu. Atete musilamu mbaga lani. Mbaga anti ati. Mbaga usibula. Mbaga usibula kukatene. Abakafiri nivari ya kumere. Atofu na mungu. Mwishiri? Yes. Musilamu wali kukanyo genda luda huu. Ugende hili uki? Ilanzi nafuli ya nyayi wazifero kuzava ni kumchai tewoto. Ndi, taata kukitipu vajianga, yetu kwa nkoko mpiki pali kwa sabiki. Sabiki ya musajia mkuhu. Ya musilamu kumpi uvu, mweri yungu. Ok. Na asali nkoko na inga tizumu kwa ya pakuli ya tiji wa kumpi. Hey. Yenga sadika ya kari kituwechi. Nti miruni wa mkafiri ya wawa kudumibi. Niba ganda. Nkoku. Itali nkafu. Itali nkafu. Ok. Ila singa suwani zaba kujafu. Niba mama. Mama yuzite lika anga. Nina laba anga pa kujia. Nga paisa kaka tamba la kusuwani viva. Tiba suma bismila. Mba jila kucho. Kiyate. Yia yuzite lika anga. Those bills are different. It's different. Okay. Yes. Okay. That's it. Bujingo mwagalanyo. Is your personal friend? Yes. Muganda ngeye nyine. Bujingo. Abunyebunye nganze. Yeah. Nga gurupe mubonya abunya iyo kubanze. Kubanga bo munnafe inkozi bije yakola. Yerangira kuba president. Kasoyerangira ku kintu. Nabagamba nti is very difficult, very challenging to grow the way to from a crony priest to the king, yeah.
kizibu nnyo period yeyi buli omwomu kuba n'okuba kadam n'okuba nacho n'okubani n'okuba buli muntu yenna n'amuniamu n'akuŋŋaanya sente baalina endowooza nti money makes politics naye ne beerabira nti abagagga batata si be bafuka but you said here money money is like cosmetics biyigiriza mukazi ekisinga okulina kuba name kubanga ati kwabu beke Nigeria mugagga muyitiri bamukuba kagwe channel egeregeza bamubuuza how did you acquire this money yali mupi okay kakati ono ne munne kana kazunza olugende basokola abantu ne bagenda basokola abantu abana 15 ne babatundira ebweru kozi bakola omusango ogenda babonyabonya okay gulina external dimensions ne bamanyiro yo kampuni naziggala fayiru wagala fayiru wega n'olubuto terukula kati bwategeera nti mbimanyi nadda kunza okumugwanjabu waze nfe ate baddemu basokole n'olufu lwakanokano n'olufu lwako kabiguzangu omusajja bamuyita mulaala okwegunereega nze neyemba bala nti balina okukola ki tayinza kufuga ggwanga gwe ofuga ggwanga ekisoboka kankubuuli kakati ggwe oli musajja musiraamu muyina ebizizo abagatu bekita shakiririgo ekibi shakirigo n'ekibi ekyekisa kakati gwe tuyinza nagenda ku mudaala gwa mbizi kuba bajja gamba tatawo nti omusajja tumulabye kuki ogamba nti nebatenyeze kubanja musajja sente eromubangizaawo omubangizaawo ekyokubiri mbagamba nti omusiraamu omutuufu ayina okukola bwati olaba abasiraamu banno nga bali embizi tosamba kajji naawe olye bw'osamba akajji kitegeeza tokolera ddiini oyita bamasheeke ne bakuba bano abali embizi kakati nze nnwana n'abavubuka bano bakusokoola ndoza abantu nga buli gwe basokoola afa mu malwaliro oluddawa akasajja nekaleeta ne mulamu waako nekagoba lukwago n'ateekawo ddayana n'atuulawo nebaleeta kano kannabuleegi ate bwobuba abawadde wala nti opaalesidayana naako kannabuleegi faido zaggwa athe abeti nasinya amazina kannabuleegi bamuyina Museveni atusibyeko nabuleegi abeebweru banamukiikamu nga kabale ayise garo rani iziti marathon yo performance akakazi kalemeddwa amalwaliro kayongezanga covid nga taliiwo naye mbaga nti akakoze ke kazunza endwadde sigakisaka kuba endwadde nga zivaawo ono kinyeenya mutwa kakasojja kabbi nnyo nga ke kasikoloza mulamu waako covid yali talinawo atidati magebattanga abantu be battanga mukabuliza aba covid mulimu mulimu ensawo za sementi bbiri muziikule zizikule dayana dduke naako kannabuleeti abantu balabapronsinga nti balubba kuzikulewaliwo entaana zirimu ensawo za sementi ng'ebirambo bakiteekawa zigiriyo bakube eddayana nenabuleegi babakube babattirewa naaka akasajja nolulwaki balibakola ekyo n'abasawo b'emulago basatu nabo bali ku investigations lwaki bali balangira batafudde kwazi ya fayiro n'okuziika sente z'okuziika bebaziikamu naye ekirimeerewa n'akasajja kuko tekajja kuwona ko nakasiba ekibawa bakattire wano baliko kuba entu ne bagibasonidde ne bamuba Museveni yamubuuza waya ye abaana amukontutwikire holo kantri akamuyiseyo kakubeeru kuwaako nekanneregamu n'olufu lwako weerega mwani gwe nono yepankapanka omukodomi wa Museveni ne mulinda emyaka 9 nayingira mukaliijo okatera mangu anti njineeseza akabi kale nalyokanye mufamire nga zimulinda muhoza atambula ate muyingiza emyaka 9 akubiddwa lukubwa ajja kuba n'ebigenge mu nnyuma ajja kubana ajja kutambulirako mukodomi wa Museveni nga tateegudde nga tateegudde mujja kumulaba nga wandagala ebigo bamubya ebigo munyonyi ebigo 9 aginye munyonyi bamufulumi akati nkubuulira nti bugingo olwo yayita mubagundi bonna mubapasa bonna ensobi gye yakola buli muno ayingira buli muno kozi mbabazi kyekyamusuula yalagira owunyedde olunaagende emengo yinza okuba akatambi owunyedde olunaddwa nga nagambye okuba akatambi aka owunyedde olwo tasula ku bwachief justice bamulagira okugenda emengo naye namulaba owunyedde olwo namulabadda
yamba kuli tanga sekitele wala ndi komisa abusini unyidulo ferungu tayi okay nali nchakola munazi yanga report mm bari umuseje ga muchopi ko kokayi ala yali DC wa northern ibuge west nairobi mm nabambula mayumba ga abantu mm mu rusalo mm gati nche bere dine bamwoga kwa manjekere ni justice mm gati sirungu mu muwanyisa mm gati bamwogala mm ndoze bigirimana bamuyigede ko hard work ngine ya shingi zote roya akati bali bagala njunga ne minister roya nachi akati okiko kana tuwabi eta manyiti oyuri zindu okay ninde ko unyituli yangaloyi na she na sabagundi sigala roya ofwa muzanga cha ani msaji aliya unyafa loya wafu, very good day. I went back to Munu. Nimbaga mpavusini hawa loya and the other loya uwinye dorosia in the cigarettes. I cannot give this man my service. So uwinye doro mumu. Okay. Uwinye doro ufuka minister ya negotiating adilu nava yukera vokera. Na ufuka minister of international relations. That's where it comes in. Nimbaga mkufu utawambi. Naduke guwangu. Oh! Naduke guwangu. Wango yomwana ajoze buli wapulio yagoba kadaga akatambika ina de kadaga jobs this man in man nagoba nachuwe akatambika ina jakabate anopulio chitai okay njakumubamu malile wodala wanga kati mukoza akozeki ameze umuntu tayinza kwata kupona nikizonzoro atobwa bubaliko obadiro bapa wasalimu sana tube jiba kiti kolachi bamwega ibya baweyo kadiru kubanga bino ibya ebya kalusu tibiri yo mzeetamba mwoyo kadiru baba we kadiru mbubagula takali ante mzeetamba atene bali imba mbubali yeye yakoledome patatewo guni karantini inzete zitambu wakalusu kwaza jia meeting za basawo kube Botswana kugambi abaseja be Botswana banubage nda basi wa kuruwa ni kudida yes mbubadiba ganti yomu lako kano kakizu nzoru kwe mzene na chogeti tibage nda Botswana nga kabasi ya minister abasejene babaka ati muri temusola nnume mugule nnume nnume zilia za fenene nyu twasomanga ne jogola penga Botswana explosive beef to European Union yes akati etukola debakola ji ni babedagala abasejene babaka mutwali simi tufana nti tebazugula buli nte bilioni 15 NTM okuzishika kunyi tizili yo Kwa siya zikuwa mumpele, kwa sali kwa atibuwa. Baka funzechi. Mbaba libele uzanti, mbaba gendo kuwa tapawo. Kakati ya basajja mbibadine, baba wafumula. Ngapo unuchara mba. Nibaka anti hoe makiriri. Abasajja mbibosuana, nibaka ngamba. Biagala kubwa formula ya fe. Bikube ubimare. Kichaba leswa nilunga, nibaka kama formula ya. Binu miyama debiri mba msefe, nimbo. Kana kwa chizunza lutu embo, hoe makiriri ya bikoze. Hey. Ya bi Botswana. Hey. Ali bigamati ke shabi koze chofune party. Hey. Na yokono ko bi. Memo seveni bwana batatadde mwana uyu namugamba. Umwana uyu ayononye mukodyu. Kano ka fere nyo irake kale tibyo kusokola abantu. Nikagula abati mubanzi. Akushira kosho nyo. Tukolenda kanu ya naku 10 aingiza munne ka buli omulamba agusiga zakabakire kama chale saba sajje banene. Kukataka sokoze bibananye nsonga. Kabakubire. Nka jono bibu wako kati babadde wasali kumacha boba gulinda kala bagere uli na bagoba wakati kati kazi na urufu wako manyi akashime kijingi sale ati anti kiko sale ali muagirikali eh wakati kiko atene pamani secretary kati kasunza rufu kama dikano nyo kusokola kale mede kusokola ne baje baba kati ne mulamu wako anti ai ICC investigators kati bambulu Diana, nino buleki. Fairos budo, naba sawe mulagaba. Basatu. Ochakwera banga kati mu. Babade babatweni. Nyate mulago. Omanyuka kankubuli. Mulago babade batweni ngidyo nga monitor yabikuba byabwende. But baba kisero kwas. Nokola twas. Bambiye. Bagezo kubazula beita basawa bakugwe mulago. Basoma kusokola bantu na kupakinga. Kati bibade maule ndibage baba kisokola passport tebiliyo. Na, bonna. Muhoza te yabagubiye. Yawereza balalu kusoma kuti mumuhozi yagenda kunule kuangalisa yesi yagenda nabulegi twitaka bakabangali dene yetaka kubakabangali
Diana yetaka kuba kabangali. Okubale yagenda omu munsi. Akasajja kago balikuwa kulikuwa kwa yashirika. Naye alika ina shirika. Kwa kwa yashirika kulon akakulu. Alika ina nesi ngakatonda Diana bakwata nakale mandi bakwata kulu ndi bakwata Diana ndi bakwata kana kasuji uno yaja kuduka wa amani. Musabe ntazo kuva mu kodunga jamu eriko kutaduki. Niwe nubwe bano uba shobolo kwati baba kafunza chi. Mwantu baba kwati baba labeko muzu. Bali muzu. Ere, ubateka muzu ngaje bavo kuoza. Bono nye bintu bimeka nzeti amba. Bisoro baleko babere muzu. Yes. Bakuna sana muzu. Nemuzu. Kabashenga sana muzu. Kuru ya sana muzu. Ndio musonga ye mulago. Mulango baji wadde okuba degena kwa transplant. You don't know what is happening. Mm-hmm. What is happening? Museveni yalagira amalwali yo baga government bonna gabere monitor. Kati wano usajja ne bogandi ndo ne bumu kati ugambe nti fetu sokole mulago Museveni muvuzi na bogandi kali mugamba bana akola transplant mugambe ko profile za ne bafuji akasajja kika ne Diana ne nobuli kali mulago na bogandi mutubuli lwaki omusajja we mulago yagobwa omusajja we mulago yagobwa yabategera nti batira abantu mugwanika nali takamya nyima musimenye sende nayo all of the recording is easy ina. Mali kwa tata yano. Mkula waka ponza chene kono kona vuleki. Terika kazi kasiru nga kumugwanga. Kazi kwa wabanyo waka yefu ulaka guwago waka bi. Waka kula katika. Umanyo mtu wakulaga ngoo musibu. I say ga yanga gala. Umanyo musibu ni abuwa nanyo. Musibu ni wakuwa na yuzo kwanga kuflatari. Hey. Hey. Ya gambo yu mkazi guundi. Uwebugis. Yu mkazi uwebugisiba muroni. Muroni, hey. Yangenda na mungama nti gondi kataka is using the whistleblower. Tebabanga senti nemo kujisimu. Nenga taba senti kujisimu. Museveni yaba kutete. Nga wakulimu. Nga wakuzini ndaka ntuwazi batuwalia komiso. Nemo Museveni ya gambo yomuloni. Yes, I know my daughter. My sister, I know. Kataka is using the wrong word. Na vayo na kabina kwa ringyo nsigiri. Tebago vayambu. Nete ya vayo koro na gande. Even the president has agreed with me. No, but no money was stolen. Hey, ninga yaba kutida na wako shafoli. Yengula yamu. Anti kupete wakubuli da. Kwa katu wato, umusajja, na wakambi yukuru. Nti muenda katuliwa mkwani. Why? Na yaba amujogako. Maiba na basajja umalababe ilamu. Abasajja wano valinga buji. No wocha bukole mende, gunyweso yegundi. Ulioke buku wochi. Bana basajja mwohalo mwohos oyogera nabo bali omuntu omu ono bwaku kuba nolage wasale ngane yako osanga wasale naye ali nabo bayina neti waka ya okay ulije bakukuba sege sale ni pati uda kugei jola gai jola gai nabo bakukuba yo zemba sobola nakano omulimu kubanga bali muntu yali antwala mu new vision yali tumukundi bampe milioni ya 5 kakati ngakotutegera tumukunda njaga zaki yada kwagaza to use me in the future. Chonga tebamanyi. Kwa batu malo kore dogoli ina mateka gali. Kwe malo kukore lo motego. Nga kuja kumari miaka kumi usasuri. Motego li. Siku wata kintisho neche bambate. Boku wata viva vifurusi. Kwa kutendi lengena mpulezen sofe zingati kwa hizo motego de kukore. Mili chumichi gani. Funa yoke sichozo gani. Kwa batu se miaka muenda karijo. Mlikuwa mbele galu wendi zazi kundi. I suffered for 10 years. Nina was a tambola. No, Murinza Corrigio. The Jogolim, where the Montalimon is a Kuban. Yanya family and Gajinyama, Jinyama. Then a Kugama, Mokon Sama Company got double to an academy. I will in Sama Company a man. That's what I'm telling you. Tibujingo, Cassay again the Mokolum State House. Nabe la chief celebrant kumukumazali wa gamu kwa sababu mutandi kilawu wani kilawu kumukuba usinyonga pastor God banu why banu abasajja sivashimanyi why do you think ndi Museveni ya jaku TV na yeti na mchai na yetabulira na yetabulira wachite wali muwalamu leta Museveni wants to prove to you is humble is accessible. He understands okay. Your problems. He remains a human being. Why does Museveni such a galanyo kwambala masuti? Tukugamba
Nti, when you clock of 50 years, 51, 52, to cheat a middle age crisis, yes. Utani kukuruana nubukadi. No sali chimemeya. No yambale empale zomu. You are balancing between uruwanyi sabukadi. Yep, yep. Kakati Museveni is aware. Nti, abavubu kabachi. Banji. Why? Nti beyasanga mu myaka ana. Beyasanga nga ba myaka 10. Baatanga. Kati weyasanga nga ali mu lubuto. Wa myaka 10. Wa myaka ana. Kakati weyasanga nga wa miaka 10, wa miaka 5. Weyasanga nga wa miaka 2, wa miaka 5. Ali mumkaga. Ziyansanga ne miaka 2 mwisa. Museveni found me at the age of 23. Kati nini mwisa. 63 now. Yes. Kakati ate weyasanga nga wasa kwa yini mwisa. Musambu. Ali mumsambu. You see dead. Kitu. Whole quarter you see that day. Ate weyasanga kuwana. Abugona wote basinga akati kitegeza ti generation yayogerera mu yaki ha yabavubuka abatamata maina bebyali mu yes chogola bambagamba nti bali didde owana ndabiteka mu pala mishwe yongo kola zime yani bacho sama kampo bakola mike bagatte bito bifanagana ngikupa bagala kugira kanya babadde bateka mu chamu chamu ni chamu bagatte bakinize chamu ndi chamu zeitamba bagatte tunge bikole mu jejimu. We mugging companies for the first time. That was. That's what they woke up. When? I never met San Sambu Moon. IMF and Mugamba, which means you go back and it's too much. What did Museveni do? We were going to get the government to be the moon. And for you, were focused on the minister. On the minister. You're getting another director of the information. The secretary. The minister of information. That's why they fight each other. Why? To define the boundaries of the two. It is difficult. Difficult. Who speaks on behalf of the government? Who? Kubanga minister of information. Ate, unakulia media center. Media center. Ufonopono. Who speaks? Songa nze my opinion. Kamisenga yonu na media center. Inevitable biyajia kajia. Now kena neko se jiba mtende kema chene nankabito. We need a number kajanja. Nze nabakamba sija kuhigenda kakasini. Yeah, I did not join the army. If I want to join the army, I will join the army formally. So, you know, you're going to get a chimaka. Okay, so for that, the trundit of Muchaka Muchaka. We need a number. Walona ababia abaji, nga baze kubwa, niba sango muku baine mungu. Bamo teka mungu baji mune kira wanubuwa. Nibanyagiri. Nibanyagiri. Mungu baji nekao. Zaitama. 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 So, ubenagabene usama yoko miga. Biari wo. Kevina makuru. Kevina makuru biari wo. Ogobani. Haa, ogobani. Uganda Muslim one wound in Yomea, but it's a numb. Numb, we have a family here. We want to have a cotonatis in the community, in Gayani, a little cotonatis in the session one. Yago Via Kalin, Yakapungu, who was Slam Gabu was in the woman. Yes, a woman with the Kabaku, Kakungu, Yariba de Khalifa, who is Sokoto, Khalifa is Sokoto, and Nigeria is speaking again. I never go very easily. Yariba Denga Kakan, Akakan Tainas, may I never go very easily? Yaba Zungo Garwa is a Kakungu. No Kumbogon get a much into Machim. Okay. That's why Yendagana Yoruenda, Yagaman, Ababa Mutesu will be with you. Songa Balangira Badia, but you have no Kumbogon and Nemutesa. Get a bagana Musiram. Kakunguru agende asomere bweru agende Zanzibar ne baganja ajapuna yobusira mu bwana lukala
ni baganti agende katu munti ajja kufuna yo busira mu banna mukala abashamu ni baga mu muri ha abashamu baganti gwetrina bwetu cyo akatuke kibiri tajja kusoma zivuge eh ah zivuge zambalire eh zivuge eh ngagati dabudishwa naita owebo owebo dunaganti sura nawo limanyi ya bakwishya ya kristayo buri ajja uzimufula mu kristayo Dawidi cyo namwangi kuboli abusilamu wabo bwoboge siwa kuzanya bawa kuba bakatoliki kitwali kitetwali kitete ne abusilamu siwa ni agreed kakungulwa agende budu ne bayima mubi bamuzimbire inyumba nga tali ya meri yabo bakufumbira mu bakufumbira mafumbi yes nene chikolebo nene chikolebo to maintain ichi kakati wetu vudewa tubati kukumiga kukata bitongo yes nti obate yajja mu parliament obate yali revolutionary politics ya mulimo wa baganda ifu obate hadi ni magic umusebe na ategera baganda nti bagala mikolo jabwe nti kuzina mazina gabwe kumula balongo kola chi naibarekira but mutesa muzika president mutibitashi president ya yeah. Yeye ineji bamukozesa na nomula banga mu 7 yali tetegeri kwa baka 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 ngakuti bisumuzo bwati ya UPA atambula nani aina ali mu bajikije mulika mulika yali chakole baje baje mu kubanga singa mu 7 tabala bali mu 7 abatunulira because of his experience na soon abema inga bayise batese bapayo na makuti ya gasente mama makubi ya mani ya baji ganti bali basese tubula baba takaye baduka ko abaze ko rubanyi no no bana ba makubi ya mani abo ngaba bali basente no no yinyini oyo yinyini ngamuli wa sente atamu 7 centers of faculty is a bank of Uganda kitofu yavayo ababade bayumba naba gere kabami chiche yavayo na makuti ya gasente yewe bali basese just saving our chigwa otherwise obote ali musaji yali zimbe bwangani obote yashanga tewaliwo ba doctor abazungu tebatulekera ho medical doctor ni bonna bali bakuma ku medical assistant yafai medical doctor tewali medical doctor okay obote went to parliament and parliament passed a law all medical assistants became medical doctors by law of parliament kata yomuntu obote yagamba bali babatuddeko nyina abakuza okay kakati with the influence yaba kamulege kubanga nichoni yashiramuka Uganda wubuti abubeka nichoni okay kubanga obote yategera abaminsani bayita abakatuliki bayita abakristayo ne babagamba nti mu abasilamu na abakristayo mu abakristayo mukole nnyo mubere mufune enkolagane y'amanyi na abasilamu why one day they control commerce era singa sibubi bwa bululu buli meya yina mu Uganda abade musilamu why bebali mu business tebasoka kusoma olwa family zenene but the family nene help siyo ntirabi ngomukati byoza atunia dimu family ya fajavu aziza ejogo na bana tebasomie mwanu denja kufa nyume ejogo na mpaso ko litaja kusokola nayo byayo nonyi wafajabu sasa Kyali bade kirungi sezara wa musafuli. Kubanga bwabayi n'abana. Ejogoli yo omutego mwangu nyo kwata abana. Okay. Na sufuli ro bujozi. Fe tuliba na tunio ko na tunyana ko mu ko nani yako tu nani yako familia yangu ndi asubira yo na ko romu. The rendi kiriza mu mukale dapalo je tabikola. Nani yako mutire champa. Nani yako tulikira. Nani yako tulikira. Kuchemba zake wanuka. Karukire nechi wanuka nje tulikirimu. Ndi nabo. Kubanga ze senda kana. Bote baba wa sento kuzo mchango bilioni ezange libazile mera singo mpito ngo yaluza ndi mwangu uyo muri yali tamanyi wemva ukambwe weni na uyitire vinyo sija kola kano bakaja ko program muzanga nikugula bate mubanze twa tulika kwenda ku mukoro kwa mukozi ataka ti damu na akakira kashi likayira maso weni kasanga njakayira maso kawo tuse sija kantama awo tuse oje ku kwate mungalo kwazi ya muzi mubade mukora sente ka family yangu n'uyu nyine nyinzo mwiti kumukora ni mwiti tutulika abantu bano barwoza nti wokole ishibi tanyija abanyakole bakuzibwa bubi nti bo bantu bala munyu nti bayine kitita etikira tia
abaganda nti ayina embibi embibi izi entrenched hatred ngomuntu omukoze ekibi omulakuzi ono ajja kumala kutegula n'ejjogo liryo nanzita alabe bamukube bamuttiriwe nakona kajja kumukunya ku bantu bakakube ne mulamu waako baabo babatwala hege pano kokaafuna ebiwandiiko bye hege bakoma okunyanga ku bantu ku baana babannaabo nti emyaka gyange gyonna ogitta ng'otta gyagi nze nakolako wampa ku ssente mwatta abantu abaana 15 ne mubasokole nze nabagamba mubasokole kano nkatta abantu ne mulanga faamu yake y'abantu yali ludda kakuba butambi nkamaliwo ngenda kakuba paka nga bakasizza omutwe olwoteri bwako kajja butunda kati nkugamba nti olw'embeera eva mu famire ennene nga resources ntono abasiraamu bangu okukola ssente nti ani asiba omupiira wano nti juma mu woteri bali kirini bakunye balungi obwamakanika anaatema ennyama wano ti obuvuzi bw'amotoka tewali yagala mutamiiri bwekiri teri yagala mutamiiri yes ate oba kangubuuli tubeera n'abasirikale abo balaba bwe bakola nti kuwa omuganda omuganda wagala banoolana anti bali bajja ku mulimu naye omuganda amanya wanywera omwenge omuganda n'atambula omuganda n'akola ki akwana yes n'abantu bennyini bebawaga nti mpozinga ADC tukuwe muganda munno okukuumewo ndi tagregala muganda muno kubanga yanyo omwenge abasirikale abo balaba abasirikale bwoba obayina okugobere babaleeta tebalabagana na bannaabo emmotoka ereeta bano yezzayo bano bababuulya gye babadde banyera obukola kina abakazi gye babakwana so you end up with a penalty.